mwagala ba Bapuliida ba Amama Mbabazi beweze ng'omuntu waffe wagenda okuluŋŋana lwe okwebuuza ku bantu. Mbale olunaku lw'enkya tebategeeza nti byonna ebyayogeddwa omwogezi wa poliisi Fred Enanga tebyabadde era ne mu nsinkano gye baatudde mu n'omumyuka omuduumizi wa poliisi okwetokyola ne bannamateeka abalala ba poliisi bano nga basinziira mu ofiisi za Fred Mwema Company Advocates zisangibwe Kolo beewuunyisa embeera ki Enanga eyamwogeza ebintu by'atamanyi. Ntitwadde tuwulira poliisi nti okusinziira mu mateeka mwenga poliisi temulina bwe musobola kukola ki okusopinga bonna ba Amama Mbabazi. Bapuliida okuli Severin tulina obusingi Yusuf Mutembuli bategeeza nti omuntu olunaku olweggulo yasinganye President Museveni ne babako bye bakkaanya. Byonna bye muwulidde nti olunaku Mbabazi yabadde ne President ne boogera tetujja kuwa details naye nga twagala bawulira kintu kimu nti olunaku Mbabazi enkya ali Mbale era abantu b'e Mbale bamulinze era beetegefu okumulisiivinga okukola consultations ngawe tubagambye okusinziira mu mateeka. Bale era bategeeza bannamawulire nti ebyogerwa nti akakiiko k'ebyokulonda ne NRM balina obuyinza okusalira Mbabazi ne ndowooza ye nkyamu era nga kimenyese mateeka. So kyetuli kubaashuwalinga bannayuganda bonna bonna kyekintu kiri kimu nti mwagala temwagala tuzzeemu ffe nga baluuya bwe tutunula mu mateeka tewali kintu kyonna ekitopinga ona ba Amama Mbabazi okugenda Mbale. Bino bintu bye bali kwogera nti Chairman Electoral Commission agamba genda oharmonizing ne party yo. Fetuli gamba nti eno si business ya party. Eno si business ya party, this is a national issue. It's not a small thing of any other. Batonze w'ekibinja kya Bapuliida 37 nga bakulemberwamu Yusuf Mutembuli okununula n'okulwanirira eddembe lya bonna abanaabira abakwatiddwa oba abatobeddwako eddembe lyabwe mu bitundu by'e Mbale tesoneka kucyolwa. Mbabazi ne Bapuliida batisatisiza okuba mu mbuga wa poliisi mu Basikinomo abanaagiza kwetambulwa ebyomuyiwa amateeka. Tubagamba nti tewali teeka lyonna onaaba Mbabazi yagenda okuba nti amenya kugenda e Mbale kujjako nti abapoliisi abalala abatamanye mateeka bebagamba bugambi bebalowooza nti alina eteeka lyagenda akola ki mmeya naye twagala kubaashuwalinga nti omuntu yenna anajja okutiisatiisa abantu baffe ab'e Mbale ffe nga legal team yaona ba Amama Mbabazi abantu nga 35 abalooya bali kustandby okuba nti tulikodinga events zonna. Bano era bataddeyodde omusango mu kkooti enkulu e Mbale nga bayita bakulembeza ekitundu ekyo nga baagala kkooti erangire nti abantu b'e Mbale balina eddembe okukuŋŋaana n'okwetaba mu lukuŋŋaana lwonna nga ssemateeka bw'alagira. Abantu b'e Mbale bafayinize omusango mu High Court nga bagamba nti balabanga eddembe lyabwe ng'abantu ligenda mu Luganda simanyi bulungi kubeera infringed okiwulira okulinnyirirwa si kyekyo. So ne bagamba katugende mu kkooti kkooti epronounsinga eyogere ku nsonga zino ebeere kiriya abapoliisi bayinza okuwebera nga bakola kati bamanyi nti waliyo search rights. Kyokka olunaku lweggulu oluvannyuma lwakafuba okuteba Bapuliida ba Mbabazi abakulembeddwa Fred Mwema omwogezi wa poliisi Fred Enanga yategeezezza nga walemeddwa okukkaanya era n'alaga ni Mbabazi si wakugenda e Mbale nga tannaba kugenda mu maaso n'entegeka zino ez'enkuŋŋaana ezirabika okubeera wansi w'ekibiina ekya NRM. Yasabibwa nti asooke yeetereeze wansi w'ekibiina kye nga chairperson ow'akakiiko akafuga ebyokulonda mu ggwanga yamusaba akikole. Kimuli makulu kino kitwala munaku ebyadizeeyo byabulidde abantu kino kitwala munaku kyova ffe tubagamba nti olwaleero luno abantu e Mbale njagala mwena mudde e Mbale muve na Mukampala mugende mulabe ekiri e Mbale nga bantu balinze okulaba pulezidenti ona ba Amama Mbabazi. Mutebi Sulaiman ne Mathias Rukundi wakusakidde guli ino lwa Bukedde TV.